Programu eno yetaaga okulungamizibwa n'okwagula kw'omuzadde ng'erabibwa abaana. Nakuzomwezi zezo nakura sande sawa nyaye zechiro LNL natogera ebintu ebinyuma okuwulira omanyi tosaba kubanga obeerawo nga toyina mwagalwa kale bakwagalako kale gwe wayagalako naye n'obikyawa n'ate mu kubikyawa wakyaliyo essuubi as long as you live ng'okyali mulamu kiba kitegeeza nti wakyaliyo chance okufuna ekisajja kale ekikaddekadde kikubeesebeese Nenga tubaniriza LNL tugenda kwogera ku nsonga buli omu gy'asobola okugamba munne. Bino ebigambo bye twegamba, I love you. You're committing yourself to me. The moment you tell me I love you, Sharon. Nze mangenda kitwala nti kyaddala okitegeeza. Nange omukazi we ngamba omusajja nti I'm into you. Hey, okitegedde nti nange nkulimu nkwagala. Twesuubiza. But what is commitment? Tuina kojja nga we nabagamba ndeeta abantu nga bafumbo ne batugamba tubitegeera ate nga batuyigiriza so tovaawo olw'omwana omuto muleka jje tebyesittaza bigambo tubyogera mu ngeri ey'ekintu ekikulu ate ne tuyiga ne tumanya how to go about life and love baniriza kambajulira omugenyi wange abeerako nnyo nno wano LNL naye nga mulungi mumunyumirwa so kojja nsanyusa okulaba Amina, Sharon. Only smart. Ah, we valanti weekend yo jimani. I know it's a Sunday. Hey, weekend weto wevera. Kwa vano lagawa? Obudde bwevo katinga fa abasajja abafumbo. Obudde bwevo rubwa wedde kodda. Mulingiranga nko ko nyumiza. Anti kati fe. By then obusiramu bugamba. Olunaku olwa weekend. Kwatako famire yo. Ogitwaleko kumabali genyanja. Wangano kuchifu ya chiri mwe mpeo kumara kai. Mulete kwa nunga kumara kai. Wamufuise kwa kumpeo. By the way, okuchusu obulamu. It's a treatment. To love. Yes. Wow. Aba singo obunji. Abera ni mchala we. Nengo kubawa ya muwasa. Amuli mnyubanga. Bambi wabango mchala ye ali. Kale nga ye ali mwe mbele ya galo mkwano. Chakole wakachoka kuchusa kubulili. Nadire kitanda leero nakitunuza keno lina kitunuza keri luddako luusi ekitanda nakisimba nasako omufaliso wansi ebya abasinga abafumbo oba abali mu laavu baalaba akati ndi mu kwogerera firimu ya adventure tulina budde bukola ebyo kojja oba okola okoyo buli ono obukyusa ndi lunaku lwa sande weewe twosiibye of course oli bizo golango eziza week ejja oba okola fashion jala there's no time for that ekitugambisa mu busiraamu okusasula abakyala kwefisizaawo kadde akaba n'amaanyi agakola ebintu ebyamuleeta mu maka omuntu ng'asasulwa ayasobola okweprogramminga buli kintu n'akikola naye ffe abaami bwe tuwasa abakyala tuba tukimanyi nti muwasizza buli mulimu gwakola ewaka ateekeddwa Yes. Obuwiki ekitali kituufu. Omukyala w'omuwasiza kolaki? Omukyala omuwa ebintu bingi nnyo bituwasisa awaka. Abakyala. Tufuuka kufuluza awaka. Ekyo tekiriyo, ekyo kiri ku muntu atannatuuka kuwasa. Kubanga ebintu bibiri bisatu byanjawulo. Waliwo okufuna omukyala, waliwo okuba n'omukazi, waliwo okubeera nga olina omuntu gw'obeera naye. Biri bisatu. Waliwo okukola? Okufuna omukyala, okuba n'omukazi, n'okuba n'omuntu gw'obeera naye. Abantu bangi nnyo alina abantu babeera nabo naye nga si bakyala be si mukazi we. Naye nga bagenda mu kikolwa eky'omukwano. Exactly. Abantu bangi nnyo babeera n'abantu ewaka naye nga si mukyala we. Nga muki? Nga si mu. Sexment. Exactly. Ebintu ebimu obimanyi. Abantu bangi nnyo babeera n'abaagalwa n'abantu baabwe naye nga tannatuuka kufuna mukyala. Kojja. Oba nga tannatuuka kuba na mukazi. Nga ina bakyala. Omanyi byoyogerera mbe bino byennyini topic ya fe ya leero nti commitment kwewaayo awuse. Yes. The moment we ngambi agenda kubeera ne Sharon. Tutuuse n'okubanga tubeera ffembi mu buliri. Ate nga siri mukyala wo. Kati Sharon ekyo gwo kimanyi nti okubeera n'omuntu mu buliri kya kintu kya buvunaanyizibwa. Ebintu byakyuka mba bitwala digito.
Chovola ba obuwangu abantu babuvuddeko. We have sex benefits, friendship benefits. Oli abira ni mukwano gwe ne batambula ne bajanga ono kafoka no kamalakai empewo ne bafuwa. Oli namwa sembera wendi anti telimuliro sembera wendi empewo itiridde okuva omudakiika 10. Enaku zino love tezikyali za kumala kwetegekanga fedda. Kujama mwetegeka. Fetwetegeka anga nyo. Fetwetegeka anga nyo. Nobira nomuchala. Nomwetegereza. Nosoka noga hii ya somera ukusomero. Chinoga nobuza kubasome sabi. Mano yali yeisatia. Aishua. Hey. Na mwino obudobo bwona. Obudobo chali wane kati. Jemitendela jo itamo kufuno omuchala. Kati gwe onobero tia committed yali muchala wonga tomumanyi. Mwishitegira. Abantu babeerawo na abantu babwe. Ngatamu manyi. Nze chane unise tumala bia katambia kawadeka saturating ku social media. Kwa mvubuka ya wadenu mwana we somero. Yaga inti wisista inatamanyi na linyariye. Evyo ya detuwa ala vieke evyo. Nenga tebi inje. Vinji ngole ya maze no mwala emiake satu. Tamanyi linyariye dala. Tamanjeba mzala. Tamanyi linyariye dala. Na yengo omuwala aliseo nebi ntuwe bimutwala maso nga asobola okukuba simu ku mulimu nti sijja kubaawo kuba omwami oli amuyise. Naye omwami tamanyi linnyalye, tamanyi baganda be, tamanyi wa luganda lwe, ng'owa luganda lwe gwamanyi wa boda boda gwa mutuma. Genda wali gundi anyuso omugireko omuletere waka. Bino naye batugamba biri under commitment. The moment you commit yourself to a person, tukachikwe jali nganga tugamba nti oyino soko okumanya omuntu ebimukwatako. Yes. Oteke duwa kumanyo omuntu. Kubanga kati Sharoni, kale. Mana hatu kambe bitufu. Ati kati. Mana baba gaga gama tatange ye MK. Jeno katuma amalo yomulaba muina kwa Luganda. Ebyo biba wo. Na ye, fewetuwa tulimu mukwano. Tuine mtu tutunulira. Ebiteke duwa kubebi enkizo. Oba muliba gaga. Oba muliba bedde. Oba mulina sente. Nga fewetuja kubitenenga tuine mtu viteke duwa. Yutateke duwa kubusa maso. Kubanga omwana uomu gaga fache chimuno omu avu. Bono muka kugenda kuchechimu. Bayi nzo butabazika byebimu batu tutukeri tufana gana. Nechinya futi zezimu. Yes, zeze ukana na ulumberu. Atefe, katinze kutiyamba uya tini atabubu silamu wala gawala. Omugaga, omuavu, fenabe tumaloku fatufana gana. Sanda. Tufana gana. Elaba jakubo ulutalu umuba takule bakuzizi kau. Huh? Obole sebi zimbechi, obole sebi chi. So katino mkwano, mulimu evi intu evi munga fena tukwata gana, tufana gana. Omugaga, omuavu, fena tugenda wantu watia. Mubintu yomkwano yasoma, atasoma. Usango msajja nga ina sente, na yengu omuwala gweye gairira. Taina ya denusu evi limusa, ukati ateka tunda mwawe, mwino kweze sezo guomukisa, abachala. Abachala muli babeyi na ete mchimanyi. Ati kati babeyi wafibu watu gwela mwano. Tuwe mmalo tukozesa mutuleka wawo. Tine chebeyi chowe chowaloze chikufula owebeyi chikugwela kawo. Gochi gabo obubi. Ata tutabaye muja kutuleka wawo. Katika nkubulile kabachala basi ngobu unji tebachimanyi. Nti waliye moto kezita nywa mafuta ga nasonyi wecho gira chino. Tuwe moto kapiro petrol station ye zimu. Mwete sura chami ya u moto kayo kunyua u mafutu. Waluenda bika ya petrol station ye. Kaya bay, obanga teliku class. Nga, inzo kubanga siya bay nyo, but inga ye ya chimanya, temroka yange, strictly nina kunyua ku petrol station ye zifana gana kwa weziti. Katieno VX te ina kunyua kubuni. Tegenda kunyua, sija genda kuzima kubuno petrol pump, wamanya ugista tegira. Nga, nyua, katina u mchala full kecho. Na uganti, omuchalo tekedwa okubeera ngoli committed no muntu oyo ngomaze okutegeera ayagalachi awomerwachi anyumirwachi abeerawa bamuzaalawa biki byalina ebintu yeddirachi osobola abakazi kyangu yirenyo kugwa mukwana agwa mukwano ne muganda wewe mwabeerera abazibu kubanga mwa bachala tekibatwalira ya demiezeji okugamba nti kati oyo musajja wange. Okugamba nti musajja wange ngomaze okuba naye mukikolwa. Sina kiku. Ate kati ebyokulwa mukikolwa kati Shalo nakwe mumbi w'ekitiibwa. But nkugambye oli amusanga mu ndongo kati tuyina ennyimba ezinspiringa abakyalo okwega tambudde. Dachi, ee, chile, chile. Na uli akaima, na achamukira wa. Ayee,
Mimi na wewe tuzine babiri kutama na kutama. Aba cha kutame chigwa lero kati nyimba zizo. mangu mangu mbakuba chigwa lero nga no mchala no mwami na yaga anti ndo za kaimbo kaude kakunyumide nti yako kankolera. Wea utiti sura na aji. Aji aji. Sura wa aji. Kati nyimbe zipana gana kubwezi tu. Ogendo kucheka anga yu mchala kiliza. Na yengo musanze mchi? Mubala. Mubala. Omusanze inzo okwa kali sibale mu kifechi sanyukirwa muchonna omusanze omuchale ekirecho omuchala the moment kasitotandulula okuguru ko nokuseno nokano okuseno omuchalo omazo okubera committed the moment you share your body with a person exactly you're committed to the person commitment chitegeza sex ebisere ebisinga awe wave mirandira yes, kubanga omuchala, omwami, wadembo kweso nyue nchanga ye chabade chimuleta, sex. But ate yo omuchala, sobola, obuta kweso nyua, singa mba maze, okwavinga sex. Omuchala moment ya sex, emulete da, okwe kiliriza mtu omusajja wanga, wawo kawe muma alabwe muti. Abama nyi ofuse uwe. Ere chintu chona chodamu koro musajja. Chinyigo omwami. But atafe kusaidi ya fabami. Mumuliba yae, mumuliba mafi. Fetuba tumaze. Oluonzikiriza. Obaba kutute. Obaba kutute. Saate wemba sinaba kugenda mweyo moment. Mba ncha sobolo kubira nga nkutaiza. Kati tuluwe wanyo kukomitinge li yaba sajo wo kwewa yotu mubenenga mututaiza. Tonebo batu ludewo. Kole ebigumi inkirizi so musajja okukusigaza. Ebigumi inkirizi so musajja okukusigaza. Okweba kano musajja. Techigenda musajja mume kinga nti agenda kusigaza. Apana. Batyo inabyo teke dokola. Katinga gomwami. Okumusigaza. Tubile koko javane ya vane batu meze. Ngenda ku. Nze. Urairo sagala nyoku wabami wanovu kodyo. Kubanu medirwa nye vana abogu wala. Abachala. Ebi intu vino. Ebi okwega. Tabe intu vyo kugenda mchoko ulecho mkwano no omuntu oyo goli na ye. Bichi intu chinene nyo. Era chechimu kuchira ganti omuntu ono. Okirizo kubera na ye. Na ye bintu vyo teke duwa kutuli ukwe gata na umusajja. Na gambi nite chisoka mulimu bintu unga bintu. Mumanye. Seti nene. Mm. Na ye soko manye nti nega sene koja chitonso ono. Antuwa alawa. Oino kubango ina jontuwa ala. Exactly. Mufuna kochi. Bie mufunyeko. Bikoma wano mubude we tulimu oba bintu ala mumaso. Mm. Ebe soko bitegele Sharon. Mm. Echirala. Soko manye, bine bie mfunye muko ja chitonsa, biabu wangazi. Mwabili temporary. Mwabili temporary. Kuwanga mwabachala nze gweguno gwe mulembe gwenda bie ntino, omuchala, bakuwe motoka ya milioni ya satu, nobuka buka. Haji mpande. Haji kuwa dena ye. Kasatu wa gedena nyiji, kaspasio. Iwa spasio, milioni kumina musamvu. Milioni kumina musamvu. Waluo enyimbe zimu ze zentira uliliza. Nyimba za kafero. Mm. Nga omukazi ya nyimba mwe kigana ganti omukazi bamuwa olugoye. Mm. Nga lunyirira bulungi nnyo. Naye yali agezaako ku nafu ya bakyala. Mm. Naye omukyala bamuwa olugoye tasoka dusima. Mm. Bwalukwa na ganti nga kulika akapesa akalungi. Mm. Gwe ku lugoye olulamba. Olabyeko kapesa. Olabyeko pesa kye kirungi. So no mkwano we gutowe guli. Ebi ntu vyo kwe gata. We bitowe vili. Mm. Ambakazi. Kate juki lanti. Omuchala mwega seno mtu. Na ebi lantu wabi tunuride. Bichi omufunyemu. Bichi omufunamu. Bichi omufunyemu viko mabanga chi. Akutuwala wa. Muzako chinga mumazo kwa ambale ngoi. Kunzu kumvuga kunteka. Wako mampo mtu wale kuntu wale ika. Katiruwa chatobo ya galo kuyingira mkwano guli committed. Sigara mwogo guli temporary. Kati commitment mba sina kugenda jena vude. Anti dayo jova nencha funomulala na uli funomulala tobe ila committed kumuntu. Tonda tusa. Ajacho tukama antikati otuwa tuwewayo. Hey. Tuwewayeri ya mantunga bami ba for ready. Ngo ready muami wo.
ngebiri ebintu byenkutunde wabifollowings eh wanwa mwana omala jokugamba nti nina boyfriend wanino omuntu wange tweraba ankoledde byonna byankoledde abeera wabwe mbeera wange abeera we nange mbeera wange we have sex ne twawukana we are planning to start a family kati kino kanche kubuulireko Sharon njaku yera akagero kamu nti omusajja fumu omanyiwe rugwayo osobola osanga fumu eryo mu nsonda naye tusobola ate kubala nsolo ze lyakatta naye ng'ate ddyo liraba mu nsonda likola ki mweriri naye osobola ganti lyakatta ensolo bwe ziti so kati nawe oyinza okuba omu ku kisolo ekigendo fiira ku fumu eryo lisigalewo oshegera kino kigende erya mukyala ng'omusajja tannajja wammwe kukuwoowa ng'omusajja abateekako empeta ng'omusajja tannaba kussaako mpeta mumulina abakyala b'e Kampala mumulina abakyala b'e Uganda mumulina abakyala bawangalira Dubai ne mu byoyo na ne mu nsi zonna abakyali mwami wammwe nene bamuteekako empeta kojja ali abamwami waffe anedda hey. abamwami wammwe nenga goli asigala musajjawo eh hey, kaddem abamwami wammwe abakyala abali eyo bati gwe yateekako empeta ne mulayira abamusajjawo tutira bwerere wabango jina hey. Oyo mwami wo oyo musajjawo hey. Muleka abere mwami wabe bali nenga gwe musajjawo era ne bwaba afuluma ewaka afuluma musajjawo wabula bwatuuka mu kkubo kale kabeere omwami waba abakyala abamulaba abalakomewo kati ebintu bino byakwegendereza abakyala temmala gagwa mu mukwano bintu bya kisiru simanyi nze oyo musajja wange andetingidde emyaka kumi ekusigazaawo emyaka kumi akyusa nagenda na bwe bamere omukyala nga tunafumbirwa ba woteri ewawunye vumbe musajja waalya bw'omala okufumbira n'olyokota wakale waka twamwereetedde tutatereze enkeera oba ekiro kyalera w'oli nga ggwe tobiwuliriza bino abakyala nno bangi babirekaawo n'abirongo ebintu bye twogera bye bintu abakyala bye bayitamu mukyala olw'okuba omusajja akuwadde emmotoka tannajja wammwe ne mukwano gw'omulala asobola oggikuwa ne mukwano gw'omulala asobola oggikuwa n'omuntu yenna omulala asobola oggikuwa kyekimu toloza nti nno nawe omukyala omuntu gw'oteetegereza neyadde mugenze mu kikolwa kiri eky'omukwano eky'okwegatta ffe kye tukakasa nti omukyala wandigenze okikola nga tewejjusa naye abakyala ava mu sex n'akwata ku mutwe nga ne status y'omusajja tagimanyi bw'onoogitegeera nga future eweddewo nga n'okulwala olwadde kojja abakyala bamutufu n'embuto n'olowooza kati omusajja mwina I'm committed now I own the man olubuto lwe namuzaalidde omwana talina mwana mulenzi namuzaalidde omulenzi talina muwala oba tazaalangako n'olowooza nti olubuto luno oba omwana omusajja oba omulaze nti I'm committed ndiwuwo baby ky'ova olaba ebitundu 6/10 abakyala batannafumbirwa ate baayonsaako katugenda tukole ku nsimbi ndoza ali awo obitegeera bye twogerako abakyala 5/10 twazaalako osaze 10 enkaaga ku kikumi sorry bade ne twetoddeko naye kale enkaaga ku kikumi tuyina abaana ne tubeera mu buzigo bwaffe bwobu n'abaana baffe ensobi kojja atunyonyola tutereeze it's not too late kyena bagambye mu ntandikwa katuumulemu tukomeo. Zena kuzomwezi nga 2 munya tuli na ye live. Wagala kuba part of this jangu kumganzirwa za sawa 10 belango tuse kuyingira bwerere. It's just tujita LNL a chat. Tuogerako na abantu baffe. Katuwa kwane koja kitonsa no mchala ba mita trophin. Tuga kuba ono muimbi the surprise artist nenga imba nyimba za mkwano. Tutugenda kuba live ku TV, tugenda kuba recorded nenga jangu tumelenga tunywe tunawe mchai. It's going to be a fun evening. So muje tumubuze ebibuzo. Mumuulidde. Jangu teeka ebibuzo byonna byowulidde olunaku olwaleero. Watu obimpeereza wano. Jangu nabyo ku lunaku olw'okutaano nga 2/4 ku muganzirwaza. Second floor. Tujja kuba tubalindiridde.